Ngebule naku bili zoka okutuka kumazari wa gaya Yesu, haketa roke yonge de mchibuga Kampala, antibuludu chaba chingira no kuchifuruma vye yonge lovunji, ngechino chechumu kubisinzo kubaka kalipagano kebiduka. Olwa kalipagano, banji abasaba zabantu, balinye sezevi sale wadenga baga ambanti, tebanda funa sente zibadeba subi na mkasera kano, okulinye sezevi sale mubiduka, na haba boda boda kwa sabi tike migugu na bote balutu medemwana, ngevi sale babilinye seza. Ilawo yungi zevi sale abantu, basi galaba imi, jepaka niweku bambuchima noga wachisivuga abantu. Patricia gutusanze kuboda, ategeze zanti embera ambi kubanga tebalina sente, atenga haba boda boda basera nyo, chokanga yengiri yoka, jebasobulo kosa okutambulira mu budde, olwa kalipagano, akali kubuli lugudo na dale zingire ekibuga ababoda banateba bacha sinze no kutuseera abantu wetujira rukumo 5 12 batuletera nusu kasamvu kanana Chimbugwe Vincent Sekayumba Patrick na abalala na baba boda boda bawadde songa lwaki bali nyiseza mu kubisale no nova enatete paka mu kibuga nokulewe sawa namba kakate ufu waboda tisti omusera nofuna amakubo gomu isa isa munu wango mutusi zambude na ina akulashi sisi nzira usolo munga amantika tuwabado tuwalia nkumibili wangina mtu walia wosatu atene na agama ntujoba ntualia nkumibili atenga itabaze na jamu tajuki ya buluworo wa mjamu kwesa mafuta manji wangama kukusomoza kutusangu banu venyu miliza mulimu gwabwe ngabaga amanti walua bagukolera mwe bikolobero ngabibavu maganyisa omulimu guno yadenga murunji ngagu ingiza sente zabu lirunaku ngo waboda boda akula wakati we mitu alibili nechitundu ni mitu alitano lirunaku yo sento ingiza sente bulirunaku sibi ebinuti atensubu dentude mwake edini na milioni mmeka ate na malo mwezi tatunda atenga renti erinya bawabula abagalo kuyingira omulimu guno buli musente gufunira one sente abamu bazikozesa bubi kugamba omuntu ali ayongo inacho okola sola kuwagira nyo kuyingira boda boda kubana abajirimu abambagala jivamu boda boda abasinga waliwo banaffe bazifula nga business kwata boda boda za banabwe najja nakwata gwebo pakinze bubi gweo kolera ludda wago chi nabe tike migugu baga manti season eno tebajifunye munyo wadenga bali nyiseza mu kubisale ko babade betikire migugu okubitambuza mbife ebyenjawulo mu Kampala Kayondo Frank Wambede agama ati mu kisera kino bayongedde mu kuva ku 13 okuda ku 15 ku mugugu ogwa kira 5 nyanzo kujanga lese kitanda mu faliso entebe agena kulya lunakulukulu nga sinza muga amati ngena kutwalira 15 Ramanja kusaba omutwalo gumune wemba nkujja kupaka ku mulyango nga nkuyingiza mundu olwensonga ngenda kubanga nenye gama motoka gaba sajja singamba nkoze mistake ninja sendayirwa muye motoka ku mutwalo ogo nsolo kogera no we motoka wachi ne muwaya kanana choka mu kisera kina abantu batambula n'emigugu mizito nnyo atenga jamu mungi mu kibuga agamba nti abeti sababi bakoze kinene okwonoona n'omulimu guno nga mu kisera kino asabye abatambuze okubeera obulindaala okwetegereza ennamba ebeera ku tawuli omwetisa emabega kosa ne stage kwakolera waliwo aguyingiramu nga ze kwetika na kugenda na bintu kubba bintu waliwo nazo ogukola nga ze kukola kubanga kula nga muntu ng'omukozi ono olunaku akola wakati w'emitwalo 3 abantu bangi kati abatambula n'emigugu bakozesa boda abetisi ab'obugaali n'ebigaali okutambuza emigugu gyabwe wabula olina okubeera omwegendereza okwewala okubbibwa nze Ismail Nsubuga Kulabukede TV agafuna